nga tonnalowooza kugoba munnayuganda oba muntu yenna oba okumubba ku ttaka lye, njagala osooka otunuulire omusajja ono. Omusajja ono simanyi oba yali w'amagye, oba yali minisita, oba yali pulezidenti, oba yali wa kitiiki, naye yafa. Bwe yafa n'awa oda n'aziikibwa n'ebyobugagga ebyo byonna by'olaba. Omusajja ono yaziikibwa ne ssente empitirivu. Omusajja ono yaziikibwa ne golodi nga bw'olaba. Omusajja ono yaziikibwa n'amasaawa amangi mu bokisi nga bw'olaba. Era omusajja ono yaziikibwa n'eddoola nga bw'ogenda okubeera nga olaba. Kakati nno nga tonnatulugunya munnayuganda, nga tonnamanya nti, nga tonnagoba munnansi wonna w'ali, njagala okimanye nti eno ensi tekungulwa. Ne bw'oba olina amaanyi agafaanana gatya, tewali agenda genda na byabugagga byonna. N'olw'ensonga eyo mbadde mbasaba tuwagalane, kubanga tewali kisinga kuwagalana. Nga bw'olaba omusajja oyo yafa, naye omusajja omuziikuzi w'abafu nga bagenda okuziikula omusajja ono mukyusa. Mpuliriza era nga bw'obiraba, omusajja yaziikibwa ne ssente empitirivu. Mwalimu paawundi, mwalimu zi euro, mwalimu dolaali. Era omusajja ono yaziikibwa wansi bw'onaba wetegereza maasaawo. Vidiyo eno ngenze ngikutulakutulamu kubanga ebadde ya ntiisa nnyo, nga siyinza gikwata yonna giteeka ku mukutu nga bw'ebadde eri. N'olw'ensonga eyo nkutuddemu obutundutundu ne zijja nga nkulaga nti eno ensi tekungulwa. Ne bw'onoowamba Uganda n'ogimalawo, ne bw'onoosenda abantu n'obamalawo, ne bw'onootwala ettaka erifaanana litya, ne bw'oliba ne ssente ezifaanana zitya, ojja kuzirekawo kubanga tewali agenda nabyo oluvannyuma lw'okufa. Era nkugambye nga bw'olaba omusajja oyo nti bingi bye baamuziika nabyo, nga mwalimu n'emmundu pisto bbiri baamuziika nazo. Oba ali agenda kuba ki tewali amanyi. Naye ekisinga okubeera nga kikwewunyisa, omusajja bagenze okumuziikulayo okumukyusa entaana, nga ne waali baatundawo ku oda ye yalagira bamuziike engoye ez'ebbeeyi, engatto ez'ebbeeyi. Era nga bw'olaba ebisaawa ebiyitirivu bye yagenda nabyo, oba yali apima budde tewali amanyi, emmundu, ensimbi ddoola, golodi. Naye ampuliriza, byonna tebiyamba, osigala olitayo. Kaakati nno mukwano gwange ampuliriza, nze Eke Maasa mabega wa Muzindaalo, ennamba gy'olaba ku screen ye ennamba ya Eke TV Management. Ayagala okulanga business, ayagala okuteekako oluyimba lwa struggle, oba oluyimba olubanja kabaka, oteekako butesi. President Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo ampuliriza, ono ebimu ku bisinga okubeera nga biruma abasajja n'abakazi abali mu parliament, naddala okusinga eddala speaker n'omusajja amanyiddwa nga Mathias Mpuuga. Kaakati n'omukwano gwange ampuliriza, olunaku pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo lwe yasembayo okugenda ku parliament n'ayanirizibwa nga omuzira. Kaakati ngenda kubeera nga nkuteereyo akatambi okalabeko katono nnyo ebimu ku bisinga okuluma abasajja bano. Njagala okimanye, olunaku olwaliwo omusajja mayiro nga Simon Kagwanjala yakiguddeko, era bwino maze okubeera nga mmukuleetera. Omusajja ono ye yali MC ku mukolo gwa Mathias Mpuuga ogwali Masaka ng'ennaku z'omwezi 2021, ono lwe yagamba mbu yali yeebaza Katonda ku lw'ebyo byatuuseeko. Kaakati nno omusajja ono atuyana zikala. Omusajja ono y'omu ku basinze okuliisa kakanja n'okukooza akagiri abantu abali mu nkyukakyuka kusa ne pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo. Wabula bukedde olunaku olwaleero ampuliriza, amawulire ogenda kubeera nga ogafuna. Kaakati nno munnanga ampuliriza, pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo awo yali amaze okubeera nga ayolekera ku paliyamenti nga bw'olaba. Era bino bye biruma Mpuuga. Mpuuga ye yagala ng'atambule mbino. Era bino bye biruma Charles Peter Mayiga, kubanga Mayiga naye yabyagalanga. Kaakati nno mukwano gwange ampuliriza, kansooke nkutwale mu kusaba. Bwe tuva mu kusaba, n'omusajja mayiro nga David S. Wamala gwanga lya America, tutolontoke kubanga bye twolekeddemu byetaaga okusooka okusabako era nga bw'owulidde. Ayi kitange, so mukulu David Wamala kuzijjukira. Bikuma bibi Mukama kimanyi ompulira, ebisomboosa bikulu owagala amataba agalunge kasinsidde gantwala eyajjukira nuwa sijjukira okulira kuyita Mukama sijjukira gweyajjukira nuwa.
tamanya kanu matawa muno mujaga elia tuliyuka esise kwe mukama okumba mkusa ukulira kuita mukama sijukira kuya ijukira nungwa sijukira nangi ukulira kuita mukama sijukira ngawe wajukira nungwa Tino, nkusaba n'obuombe fidio n'osoko jimpere ekigalo ngiye nkola yaffe weri ku mukutu gwaffe ogwa AKTV era mpya nkusaba osubscribinge ku mukutu gwaffe okuone ku kade tutambulenga ffenna ampuliriza nagamba nti guno mukutu gwa nkyukakyuka gwa muntu wa wansi era omukutu ogwo ogw'omuntu anyigirizibwa kaakati nno mukwano gwanga ampuliriza ng'omaze okubeera nga okitegeera nti ennaku wasigadde mbale abantu b'ennakawa abantu b'ekyengera bonna bonna bambi basengulwe bafuuke ababundabunda mu nsi yaabwe nga bw'olaba abantu ab'omu lusanja bwe baabakola nga bw'olaba abantu ba wano mukwano gwange mpuliza ennansana kye baabakoze kaakati na bano kye boolekedde era nga bwe nkulaze nga tutandika akatambi kaffe ak'olwaliro nti eno ensi tewali yagenda kubeera nga agikungula David S. Wamala amaze okubeera nga atugulyawo essaala yaffe kaakati mukwano gwange mpuliriza omusajja amanyiddwa nga Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ebigambo bikyagenda maaso n'okubeera nga bimwononokera n'okubeera nga bimukaayira kubanga ono mukwano gwange mpuliriza amawulire gamaze okubeera nga gafuluma nga galaga nti ono asasudde abantu enkuyanja n'enkuyanja okulaba ng'abasirisa obutayogera ku mawulire agafa ku Ssaabasajja Kabaka era okwogera ku mbeera gy'alimu ono akusasulira ssente bw'akuviikiriza bw'ati obulungi bakuwa akasente osirike era abantu bangi nnyo bavaayo bulijjo ne batuga nti toyogera ku bikwatagana Kabaka gwe tokkirizibwa omuntu akkirizibwa mulala nnyo nga ye Katikkiro naye ekigambibwa okusinziira ku bantu abasinga nti tetukkirizibwa kwogera ku Ssaabasajja n'ebimufaako wadde nga Kabaka waffe wa Buganda bwe kituuka kusonda ettaffaali awo tukkirizibwa bwe kituuka kugula mijoozi awo tukkirizibwa bwe kituuka kugenda mu kapiira awo kikkirizibwa bwe kituuka ku bikuzimba Buganda awo tuba tukkirizibwa naye okwogera ku kikwatagana ku Ssaabasajja ng'ali mu mbeera gy'alimu ey'obulwadde awo mbu tekikkirizibwa kaakati n'amawulire galaga mbu omusajja agenze asasula abantu ab'enjawulo basobole okubeera nga balekeraawo okwogera ku Ssaabasajja mbu ensiisirike olwobbo kye baabala kituukirire kaakati neegattako ng'enkola yaffe bw'eri obulyo bwino ono Buganda mwoyo ensimbi z'osasudde ku social media
okutandika okuvuma okujeregerera nojja n'ebintu bya Ssaabasajja Kabaka ku mitimbagano gyonna nga toyagala byogerako ninga bisigala bitambula tuwebuuza nti waliwo amaanyi ag'enjawulo fe tubanja Ssaabasajja Kabaka tetubanja Bawalina Jjinda tetubanja taata wa Ssangalyambogo tetubanja taata wa Jjunju tetubanja taata waani yenna tubanja Ssaabasajja Kabaka kubanga kituka katako gwali yawusibwa tojja kwogera ku songa za Ssaabasajja Kabaka ne gavumenti ezaayita bwezi tyo bwezaakola okutiisatiisa baganda obutayogera ku nsonga kubanga baali bakimanyi nti kyabulabe nnyo kati njala kugamba mukulu todiringa nalumbi yeka odiringa n'eggye ly'otamanyi ate nga tugenda kukola ekintu kino wammanga ku bantu abali mu gavumenti n'abatudde Mmengo. Ngenda kusaba taata ali wonna essenga ne maama njagala mutandika okujja mu kabokisi kange buli minisita ali e Mmengo njagala omwana we njagala mukazi we njagala Saidi Chiki njagala n'abaana be n'abazzukulu ebifaananyi tubyetaaga tugenda tandika kukola episode emu kwe minisita gwe tukwata gwe tutimba ne famire n'abaana be n'abooluganda okola bimekwano oyo nga tumuta lunaku lamba njagala abaana bawasaanya bazzukulu be mukazi olwo tumumanyi ebizinesi ze weziri tugenda tandika okulambula abantu bano azini visit e Kenya batandise okulambula ba MP niwabuuzaako mu kitiibwa ekibasaanidde ng'ababbi abali b'enguzi naffe tugenda tandika okulambula bannabyabufuzi abali b'enguzi ababbi nga tujja tubalambulako mu special visit oba ku faamu y'omukyalo oba ku makaaga ag'omukyalo oba mu Kampala oba ku bizinesi tugenda kujja tukulambuleko nga tukuletedde kakokuteiro oba tukuletedde ka ice cream tukakulekerewaawo ojja kkejjusa oluvannyuma kubanga ebyemirembe biganye nkiddamu twetaaga okutandika okuprofayiringa abambe ba paliamenti abali b'enguzi baminisita abali mu gavumenti bala DC tugenda tandika kukola episode emu ku emu gwe tufuna details abaana ab'oluganda bakola emikwano in fact twetaaga abantu bano wammanga twetaaga ye ng'omuntu mukazi we abaana be ne bazzukulu be ze category 3 ze twagala ye ng'omuntu abaana be bazzukulu be ne mukazi we betwagala tugenda tandika okulumba bizinesi zaabwe faamu zaabwe mwabe Mmengo na mu gavumenti wakati kubaka tuwategedde nti bwe tuba tunalwanyisa omusota tugulumba mu kituli wakati tugulinda kuvuja emutwe mukitegedde bulungi nnyo essimu ya kweli 24/7 ebifaananyi binsindikire ng'obyala njinze bulungi nnyo nti ono muwala wa Mayiga ono mutabani we ono muzzukulu we ono mukazi we ennyumba ze bizinesi ze waali tuzitimbe tugenda tandika obbakyalirako in a very special way mujja kutegeera ku songa za Ssaabasajja Kabaka ne ku songa z'okulya enguzi n'okuwonda eggwanga lyaffe tukooye akamanyiro kawedde nga nfundikira mu kanyomero ako mu nsi tugamba nti eyeeweeza omumbago bazikuba bw'oba oyagala ekitiibwa sooka owa abantu ekitiibwa nawe ajja kuwa ekitiibwa bw'oba toli wa kitiibwa naye n'oyambala amakanzu oba amasuuti ng'oli mufere era obufere bugenda kuvaayo bw'oba oli mubbi ne bw'oyambala amasuuti era obubbi bugenda kuvaayo bw'oba omutwe gwo mukalu ng'ekisero era omutwe gwo gujja kulabika nti mukalu abantu abalina empisa era balabika nti balina empisa abatalina mpisa tubalaba kati gwe yeyitewo ekitiibwa naye ng'empisa zaakwesamba nga nnasibwe yeesamba engalabe temutandika tuwolomera temutandika tukubira nduulu simanya abaana babawa kitiibwa oyagala tukuwa ekitiibwa nga tewowa kitiibwa okubba ssereza omuwoomusoleza netadde eddagala mumalwaliro n'okukola enguudo n'okusomesa abaana b'eggwanga tukuwa ekitiibwa kyekisinga nti ggwe oli mutemu kitiibwa ki kyeweetaaga okukuwa ggwe tewali okutiisatiisa okuli Mmengo mu kukendeze tomugenda gwenda kutiisatiisa mwana mugimu ava ku ngozi abaalya mu Ssekabaka Dawudi Kyolukwe baali baganda era baayogeranga mmwe abaalya mu Ssekabaka Mwanga Olukwe baali baganda era boogera Luganda nga mmwe baali babitiibwa abaalya mu Ssekabaka Frederick Luwangula Mutesa eyeebase oba gwe baagalamiza oba gwe baatereka mu masiri kasubi baayogeranga Luganda bayambalanga masuuti bayangala makanzu era baali mu Buganda era nga bakulembeddwa mbakatikkiro abali mu kusaanyaawo omuzzukulu wa mutabani wa Mutesa Lule Mutebi owookubiri
bali mengo, bambala masuti, bambala makanzu, bafuto mbadde mengo. Tumawe vitibwa, ebyafaayo bidiringana. Yensongola kitubirwanyisa abasobola okubeera ku mutimbagano. Njagala okubaza bajjajjaffe abakulu abataka bakulu b'ebika abalinamu empekemera mwe bali butajjubira bintu bya kiyayi. Abamagombola babuuse, abamasaza babuuse, n'abakiisa babuuse mwe bali awo tufuddewo. Kakati nno, bino byonna nga bikyagenda maaso, tuzze tukugamba nti abasajja n'abakazi bayitirivu nnyo abali ku ludda oluvuganya naye nga bano ekyamazima. Obujoozi obwetimbye munda bwonna bwa yero bwa kyenvu era ng'emitima gyabwe gya NRM egiwedde emirimu era nga bano batusiba kiwaani katambaala okubeera nga batuwuddisa okumala ebbanga eddene nti bali mu kuvuganya Mwami Museveni naye ng'ekyamazima ddala abantu bano tebali mu kuvuganya bali ku kapakapa egoba emmese bali mu jangu nkwekuleka nnemu kanabbiri tepo. Ampuliriza, kakati nno bwino wuna afulumye ng'omusajja mulese musajja wa NRM lukulwe agamye nti waliwo abasajja abali mu opposition naye nga bano bo bakola ekintu kyabwe nga tebawakanyizibwa tebaddibwamu era nga bano bali bazimbye ka empire nga balowooza be balitegerera abantu abalala bonna obali ku ludda oluvuganya gavumenti. Omusajja agamba nti abantu bano bamaze ebbanga nga bo bwe boogera tebaagala muntu n'omu abawakanya era nga bano ekigambo kye bafulumizza tewali muntu alina kubeera nga abawa amagezi era omusajja ono takomyawo amaze n'amenya buli linnya erimu ku ago g'alowooza oba g'akakasa nti ge gamu kugeenyigira mu muze guno ogw'okubeera nga bo bali antachebo tebagwambwako bamonopolizinga opposition bano nga bagifuula yaabwe era nga batufunamu n'akaseera ne bakuŋŋaana ne beekubira ku busimu ne bagenda gye guwoomera oba ne bagendako ku kyemisana oba ku evening tea ne bagamba nti mbutuufu twawamba ekintu kaakati nno bano pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo beyagwamu wakati oluwombo lwabwe n'aluyuzaayuza kaakati nno nga yempalana kasiggu gy'olaba bwe butamwagala kwe kubeera nga abasajja bano bamulaba kyamulinga essalambwa eri ensenke era nga byayogera bibawunyira ziizi abasajja nga bawulira mbutuufu yaboonoonera kye baali baazimba. Kati abasajja bano si balala nnyo mukwano gwa nga mpuliriza nzize mbogerako era obamanyi era njagala okakasa ebigambo by'omusajja ono nti bye tuzze twogera oba oliawo tetweyogeza feka feka ku AKTV. Waliwo bana bannabyabufuzi ba Ainomo bahonarebo b'ebitiibwa bahonarebo ba siniya ba monopolizer ba opposition bananyini opposition abatava mu opposition babeera mu opposition bagula ebibanja mu opposition kugamba buli kimu be bakitegeera ku kitandikira ku kiggweera kye boogera kyekyo kye bamanyi ne kye balowooza tobawakanya bwe byabwe bibeera bituufu be bahonarebo Ssemujju bahonarebo Ssegona bahonarebo gundi ono webujiri Asumani bahoma ebo Sereko ba monopolizing opposition nti buli kye boogera kyekyo bwe boogera ensi yonna teyina kubaddamu bwe basalawo bwe benkomeredde be bamu ku abo abatutuusizza ku ngeri gye tutategeera mu biki ebigenda mu maaso bahonarebo Katuntu be bamu ku batutuusizza ku mbeera nga kaakati bobe bakiriininga obubi bwabo abakola ebikyamu. This is too bad. Kyennyamiza nti mu mbeera eno nga buli omu alabira ddala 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 nti paalamenti ejjudde emiziringu egitenkanika diyale nti abantu betusinga okudispizinga si be babiwoleza nti abantu betusinga okuwa respect be bawolereza obubbi be bakola justification beboogerera ebibi abantu nga basanitizinga ebibi ebigenda mu paalamenti. Kale mutukoze bubi. Kale basiniya, bananyini opposition, bananyini kumanya, bananyini kutegeera, abasinga okutegeera mu nsi eno nga abalala ffenna tetutegeera. Kibi nnyo nti mwe mu justifying emiziringu egiri mu opposition. Kale asusemu upon you. Akati nno
Bebaba aino mo, ngabo baulide, omusajja baba kusunsulide, bwaba kunyonyolede, bwaba ogede, era nga naawe, ampuliriza, bobango ze ogoberera ensi yaffe. Ng'oyagala okumanya bigenda maso, abasajja bano gye buvuddeko, bebaba denga batubulire ekigenda maso, era nga kitugenderako kubanga bano, bali basoma ebitabo byabwe, kubanga bano, bali bagula amasuuti gaabwe, kubanga bano, bali bagolola obukindu, era nga bano, bagula amatayi gaabwe. Kaakati nga n'oluzungu, baluweza luyitirivu. Nyo eranga bwe bogera tetubuuza tugoberera bugoberezi yesebo okesa kakati nno bino byonna president ya Gulaseta Mitembo kasta yavaayo n'azukusaba na Uganda n'abazibula amaaso abasajja bano okuvoolu baatandika okutuula obufufufu ne babeeranga bamulwanyisa era ne wenjogerera essaawa zino okimanyi nti abasajja bano bali kabwanango ne president wadde ng'abantu bano bangi yabayambako ate okubeera ng'abakomyawo mu parliament kubanga abasinga baali tebagenda kubeera nga bakomawo byali bimaze okubeera nga bifuuka ebikonwa nga bamaze okufuuka baferia nayo ono bwe yabakwata ku mikono bangi bwe yabakomyawo baatandika okuboggola ne bafuuka Ssekabaka weyolera kakuluma entumbwe kaakati essaawa zino be bamuyisaamu amaaso be bamutyoboola n'okubeera nga balaga nti ono amakya nnyo mu byobufuzi so nga bo basiniya bagundiivu wabula gye buvuddeko ng'abiri mu lumu omwezi guno gwennyini gwe tukuba amabega abasajja n'abakazi abagenda e Masaka ew'omusajja mayidwa nga Mathias Mpuuga bano baayongera okubeera nga bakunama era bannayuganda bangi bamaze okubeera nga balaga abasajja bano ba MP abagenda ew'omusajja oyo buli we batuula tebakyajyawo buli we batuula tebakyayala abantu babafuukira ekyonga oba kiri ekisaanyi ekyokya kiri kyennyini nnyini kiva omwange kaakati nno Mpuuga bw'atyo n'alabika nga yafundikira akunamye Mathias Mpuuga omusajja eyali ow'ekitiibwa n'afundikira ng'ekitiibwa kisuula mu ttaka era abantu bonna abaali basinga okubeera nga bamukkirizaamu bangi baamuvaamu so ng'ono byatandika kuva mabega abantu nga baga nti omusajja ono si mwerufu omusajja ono alina ebintu by'akola ekiro ekirabeera mu miitingi ez'ekyama ate ng'azibiramu n'abantu abali ku ludda olunyigiriza naye ng'omusajja ono yakanyanga kwekubako nfuufu n'okweteekako kasukaali nga tetumanyi mukwano gwa nga mpuliza nti ono yerimbise mu ddiba lyandiga naye nga Musege oguwedde emirimu kaakati nno bano noono n'abalala abaliwo bangi nga bogenda okulya akatambi kano kenna kuletedde kubanga ku AKTV tukuwa bwino ne tukunyonyola obutambi buno n'omuntu oyo aba abuleese n'owuliriza kubanga ebintu bino tebiba byafeffeka baluchamuzi ne bajja omusituntu yesituuta yesituuta kumuntuntu ne bogera oludija mbuli mugambu balwanyisa sajja baatumanyiira abo baluchamuzi abali balwanyisa Museveni tonespata Museveni tonespata omusituntu eyesituta banayugana tuyine naku walai Bana yugana muyine naku walai. Abasajja balwanyisanga Museveni. Nga boogera na Rudicha. Ayi bannange. Mutegeera olutalo lwe tulwana. Kakati nno. Bino byonna ng'obitadde ku mabbali wabula nakusaba evidiyo ino osooka ogiwe ekigalo bw'obanga omaze okubeera ng'ogiwe ekigalo awo tutolontoka omulundi gumu kaakati mukwano gwa nga mpuliriza omusajja amanyiddwa nga Simon Kagwanjala gye buvuddeko nakolera akatambi naye nkola gw'omusajja amanyiddwa nga mukwano gwange asoma amawulire zambaali bulasi omukasa ono nga yali ayolekedde okubeera nga essaawa yonna akwasibwa kaadi eya National Unity Platform wali ennaasa na municipality ewa wakayima Musoke omusajja ono waayagala kubanga omusajja ono yali ayagala kuddayo kwesimbayo ewa Honorable Lutamaguzi naye bagenda okumagamaga ne baga nti Honorable Lutamaguzi gyali enga bagirumiza mannyo oyo toyinza kubeera ng'omuteekako omuntu owa NUP kakati baamagamaga ng'omusajja ono asula mu NASA na municipality ate ng'akiikira ewa Kayima Musoke ebintu bye byamatankane nga mpale za Baseveni wadde ng'ali ku kaadi eya National Unity Platform kakati omusajja ono egamba nti essaawa yonna bwe katali girya yandikwasibwa kaadi ya NUP
okujja kongalo ekikyusemu president nayongera okubera nga akuba tochi ampuliriza nanyikiza kubanga nakugamba abantu bavudde ku NBS TV banji batu wayo nakulaga omukyala maidwa nga baagala Joyce baagala antu watwa akikirya abantu b'emitiyana mukwano gwange nga omukyala umani MP mitiyana district omukyala ono yali akola ku NBS yafundikira atulidemu olukwe era ngono avumye president waffe n'ekibiina okukiyisaamu amaaso n'okulaga nti mpuuga yaasanidde oba president wabula nga president yagulanisatamu mitembo eyayamba omukyala ono okumutuusa waali takyagala kumujjukira mwalaba omusajja yali akola ku NBS amayidwa nga Alihaji Kazibwe Bashir era ng'ono naye enkola y'emu gye yakolamu olwatuuka mu parliament ono dakiika budakiika yeefuulirawo n'ava mu president waffe n'abeera ng'ebigambo byamwogerera byo byonna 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 ebyaba bijweteke era ebigambo bino nga bibi bizibu era ono okuva lwe yatuuka mu parliament teyayokerayo yadde kigambo na kimu yasirika busirisi talina kye yali akoze n'ekawempe baakiikirira yaddukayo dda takyasalayo yadde n'akamu n'akatono ne ku offices eza National Unity Platform talinnyanga nayo ono bukyalayizibwa kakati no za mbali bulasi omukasa ono naye agenda kuva ku NBS mukama bw'abaamu wadde omukisa awebwe kadi ya NUP mukama bw'anaaba tamuwadde mukisa bayinza obutagimu wa kubanga bonna bavudde ku NBS bavumirira pulezidenti waffe Kyagulanyi kw'ossa abo bapulezenta abaliyo essaawa zino bavumirira pulezidenti waffe Kyagulanyi era nga n'okumukyaza ku NBS kizibu nnyo pulezidenti waffe Kyagulanyi sentamu takyazibwayo era nga n'amawulire aga NUP agagaba gazenga si malungi bano bagangwira wabula aga malungi nyaga NUP bano kibatwalire myaka n'ebisibo okubeera nga bagogerako kakati omusajja madwanga Simon Kagwa Njala onakala ku NBS nkugambye nti yali MC ku mukolo gwa Maseya Simpuuga ow'ebitaano omukungu oba ekitiibwa ennyo ow'ebitaano ono yali MC wabula yagenda okuvaayo abasajja nga bamaze dda okubeera nga bamunaabira mu maaso ne bamugamba nti ani yakutwala ku mukolo gwa Mpuuga kakati bano nga balaga nti NBS tezanya politics ali patizani mbubo NBS bazanya amawulire aga buli muntu kubanga mbubo bali neutral kakati nno nenda bange no bakola nsobi kubanga bano tebaagalanga ko NUP kuva lubereberye fenna tukimanyi kati njagala olira katambikano ampuliriza ate ben kujja mu katambikano waliwo bwino omuzito ddala nga katikkiro Charles Peter Mayiga ampuliriza omusajja amukutteko n'amuva ku mutwe n'amutwala paka wansi kagere n'amujja kagere n'amuzzaayo waggulu kaviiri era ng'ono agamba ono katikkiro Charles Peter Mayiga bwe katalijirya bw'atalivaawo abaana n'abazzukulu bigambo binene ogenda biwulira awangaale Ssaabasajja Kabaka maaso moja yali MC w'omukolo kozi wamma MC w'omukolo MC w'omukolo ne simba okwe waffeeyo ebusiro south kaluno kamuga nekamoja genda nende simba wo nsolo funa obulwa obusinga obwo omwami bwe yafuna nange ensonange nkyesi nina amawulire ge namuwuliddeko ate nkoze bulungi n'ozijukiza ali seefu tali seefu yabadde ki bamugambye mukulu yabadde ali ku papa po naawo ate abeerawo nnyo yabaddeakupapapo simanyi kabaamu nga amaze okukola woda olusani yalujja temutoolako wadde n'akafi n'akamu ekigodo kirekeeko jozi wasinzaamu mboga ne lwaki mutoolako ngenda kujjanga neminzaani yange njepimire anagenda wali akagirasi ne bakaleeta olusani yalo balutuuse n'amatu mangi n'erimwamwamwa bagenze nona kamulali agala wulira ka meseji tatu meseji agira bw'ati WhatsApp group yaabwe next media WhatsApp group agira ng'ekibaluwa kiri omu suspension naku 14 omutwe Simon Kagwanjala oyimiriziddwa bunnambiro inaye naku 14 yakolaki kye yakola ekisookera ddala eno ensonga munansonywanze ngenda kugivuunula bwe nti NBS essaawa zino kye yakoze ku Simon Kagwanjala it is being populist NBS viewership yayo eri mu kukkirira olw'okupulayinga partisan politics yo yennyini kaakati erina okufunayo beesaddaaka yeyeerongoose esigale nga nnongoofu naye nga
NBS inga network ebadde ezanya that kind of politics ali partisan miaka na miaka eva yetia nga yegamba kagwanjala nti kiwakoze saidi hasoye musajja mukuru naye nobali saidi chemba dengamba nti nze wano nga mbera MC kumukoro gwa senyonyi nga yebaza katonda nga simbe jengamba nti tukuumuza olwaki obadde okitegeera nze nyinza bani nobutakkaanya ne kagwanjala na ddala recent weeks ng'omunaana engeri gyabadde yeeyisaamu ku Twitter lumbe na lumbe na lumbe ito shiri yao, that is another issue we shall discuss it later but NBS kye yakoze okuumuza kagwanjala ng'emulanga okugenda ku mukolo gwa mpuuga yabadde ezanya wannakigwanizi okwerongoosa yonga iyo esigale nga nnongoofu efune gwe saddaaka kubanga ebyobufuzi ekika ekyo byeri mu kuzannya be baana baliwo gwawe nawe nagoberera amawulire ga NBS amasengejje weberanga ensonga ya byabufuzi NUP ne weetajjiramu wonna scores ne ziyitawo wansi bafunayo engeri gye baziyisaayo nga bakuba NUP ng'ekibiina bakuba n'abakulembeze baayo okuva na leero njagala mutegeere nti ensonga lwaki Buganda ayita mu bino byonna obulumi abantu be bali kubeera nabo saawa zino Buganda okubeera n'obulumi musajja omu bw'ati gwe bayita Mayiga era saala yange eri nti Mayiga yonna gy'ali n'abaana be n'abazzukulu b'abazzukulu b'abaana be balirooza ku bulumi bino naye kennyini gy'ali ajja kumanya nti kye yatankula takimanyi ke kaseera buli kinoomu agolokoke akyawe omuntu gwe bayita Mayiga n'ebigambo bye n'eddoboozi lye n'ekifaananyi kye na buli kintu kyonna program gy'aleeta ovanga ku muntu kitaawo gwe yeesiga n'amuleeta mu maka gammwe omuntu oyo n'asalawo atonde ebintu ebyobugagga bya kitaammwe atonde buli kalonda kitaammwe kyeyandibale keyabawa ate oluvannyuma kyakola n'asalawo n'atundiramu ne kitaammwe omuntu tatamwe wammwe gwe yaleeta amubeererewo amutumenga nga onalaba nti ne baleeta omupakasi waka omupakasi ate n'atandika okuba ng'afuga abaana ba waka okuva na leero tugaanenga buli kikolwa kyonna kyonna ekivoola kabaka waffe kabaka wa buli kinoomu kabaka taliiko mucyoli taliiko mujapadoora taliiko mulango taliiko mutooro munyankole mukiga mutooro kabaka si wa baganda bokka n'abasoga bamumatira tewali atayagala kabaka uganda yagenda okubeerawo nga kabaka waali uganda gye muwulya uganda kati omunyanfuusi gy'ajja n'ava eyo yonna n'agamba aleete obulumi mu baana uganda nga bayita mu Mayiga ne mugamba muno Uganda Land Board Buganda Land Board mumanyi obulumi obuli mu mitima gy'abantu mumanyi obulumi abantu bwe balina saawa zino kabaka bamuwamba ebyobugagga by'abantu amateeka gonna baagawamba n'ennyumba zebalina ne bajja ne bazisaanyawo njagala nkunge buli kinoomu bannaaye oyinza okulowooza nti lwakubanga kino ekintu kiri mu Buganda mokka naye mbabuulire n'abatooro kijja abanyankole kino nakyo kijja abakiga abatooro mwenna kijja abajapudola eri ku isiti abagisu njagala mbabuulire buli kabira abasoga
chino chintu chino chemula bachino chebagena ngabasanyawo amataka gabantu ne balonda mbulonze bizimbe bilalabe balekamo abaganda temuna akowa abaganda temuna akowa ate kila batu kako bulungi cho ndoza chemva mu jumbira ne mpira jine je musimanyi tugera kusamba mpira je chika kamba buri tewali chika ngatewali kabaka utandiko otya okugenda ngosambe mpira je chika ngakulira ebika ebyo byonna byonna saba sajja taliwo okudala tontaba mukudaze gwe tosekerera busekereze bwa kabaka bwe Buganda mwanse kera tugenda tugenda kuli tugenda tugenda kusimanya tugenda mikolo simanya za nabagere kabichi abaganda muwedde mwempisa okuva na lero teri kudamu kuwagira kintu kyonna kyonna nga mayiga akirese era nsaasidde no abe Masaka nga mwaniriza omusajja oyo abuzizzaawo Ssaabasajja kitegeeza nammwe kabaka mumuliddemu olukwe kubanga fetuga mati waligwa wali kabaka uoligwa nafe wetuligwa era we muna mwele mubelomo nga mugamba tugenda kuwagi tugenda gundi ona aja nze sifuddeyo abaanyi obaani aja naye obulumi obubali mu Abaganda okujayo nga kabaka siwamu okujayo nga tata waffe Ssaabasajja ne mugamba magulu nyondo chuchu mumuyita bwisi kumukudaza nga mwogera bwogeze kumumanyirira kumusekerera wabanga kisi kituufu nti mumusekerera kyeke kaseera mukyawe omusajja gwe bayita mayiga era singa abannayuganda babadde bakimanyi omusajja oyo wetafaali oyo mwandikyayo omusajja gwe bayita mayiga mbasabidde wewaawo webanga katonda ye mulamu katonda mulamu kubanga moto yensi yaffe egamba kulwa katonda n'ensi yange nze ndi musajja muna Uganda saagala nejjemu kubanga obulumi bwe nalabye bwe tuyitamu abana Uganda ate nga n'ebitundu ebirala babiwoninze dda nange nga kwendi tulina ogolokoka tugaane ekikolwa kino tugaane ebikolwa bino ebigenda maso mwinzo okulooza lwakwate binabatuukako njagala amabuulire nti n'abapoliisi n'amagye tegasobola kubayimiriza nga musazeewo abaana Uganda ne poliisi n'amagye njagala abasumba bonna bayimirire njagala abafaaza bonna bayimirire njagala buli ddiini n'abebuwanga buli ggwanga lyonna mugolokoke muvumirire ekikolwa kya Museveni kuva mayiga we yatunda Obuganda n'atundiramu ne Ssaabasajja neewunyanya Abaganda bakolagana ne mayiga nemulya mu Ssaabasajja olukwe nemusigala nga mugamba mujumbira ebikolwa ebyo kekaseera mugolokoke mwake kekaseera okubanga muyimirira mwerwaneko kubanga mpawa atali kaaba mpawa atali roza ku kino oyinza okulowooza nti abenansa nasemanya abeewa bokka naye mpawo atali kiyitamu gwe kikyo kiyinza obutaba kyattaka simanyi oba mukiregedde kubanga bali kiyinza okubanga kibakonyeeko nga kyattaka gwe kijja ate nekijja mu ngeri endala naye mbasabidde okuva na leero wabeewo amaanya g'omu bwengula wabeewo amaanya g'omu ggulu gagolokoke buli munayuganda azuukuke buli munayuganda azuukuke kubanga obulumi abannayuganda bwe balimu bungi nnyo golooza abasajja abo ababadde bamenya mayumba gaabo be bakabye ennyo mulowooza bwe muba abasajja abo mubadde temusobola bawa emyezi esatu beetegeke timwade temusobola agenda mu mawulire bagambe wake mulina amawulire simanyi bukedde simanyi new vision temusobola agenda nemukuba mu mawulire nemugamba ebitundu webiti nebiwebiti okuva weki mita bweti tugenda kukola ki twabataddeko maaka tubawadde myezi esatu muveemu mbadde temusobola kikola
Mukama goloko kamayi gane waba yebase. Emisoda jitandiko kubanga jitambulia ni mayumba ge. Jimoboje. Nabana be nabazukuru nabana babana be. Kubanga gwe musota ogwa ingira mu nyumba. Wato vanga ku musota nga gwa munju. Na yeti kaba bulire mukama katonda. Tas today tasirise. Alina kyala ba na ye ayamba abeyamba. Tugolokoke tewali kulera ngalo tewali kuzikiza teri kudamu kumenya abantu wona abanya igana mugolokoke obaba batira mu street babate na ite wali government kudamu kumenya na baba ba MP bonabona bazoloye ogalabanga abantu agategera ne bonabona tebachatina mama magezi eh obo tunulide bulungi ba MP tebachategera oli agamba nze oli mwagira ko kamenguzi eri awo nebye nguzi tebacha kwa baba unga unga damanyi wachi buli ruobera nga omazo kulia nguzi obera nga ye onywe do musayi gwo noli ya mubiri gwo. They have eaten of their flesh and have swallowed of their blood. Na ye God will arise and strike them. My prayer is that may the Lord arise and strike them. There will be no peace in their life for the rest of their lives. Te wadi ba umi rembe yu. There is no peace for the wicked. There will be no